Muno Irene ntale kabidi yakatambula katu. Nkalaba naye editing kyovolaba kamaze dde okutuuka mba side headquarter they should interrogate kavuddewa ani yakatadde era n'omwogezi wa police must come when national release on that circulating video. Where did it come from? Where did it will end? Whether it will end in happiness or it will end in tears. So, no mother, no father. No mother die. Abantu abasinga ne bagamba mbu kati emikolo gwe ne Irene ntale tebagirinnye mongere. Waliwo abakikuba ekyo ekintu waliwo abakikuba era kirimu abagagga b'omu Kampala. Nze ntunuulidde bagagga b'omu Kampala bano lwaki bayingira mu mukolo guno. Kubanga Irene yaliwo nga bamulaba. Kakati omukazi bonkola yaabwe bw'omala okuteekawo nga bajja batwala ebikoze eki ebiwedde mu nkola y'okulumya naye mbakakasa ku mulundi guno bagenda kulaba ku mulambo gw'omugagga w'omu Kampala. Waliwo omugagga akirimu yakakiteekamu obukadde 8. Mbifuna information yeriikinga efulume. Obukadde 8 agamba mukikube until you take Lil Pazo to depression, which I will not allow because I'm here to stay. Bakutte editing ne bagattagattaka video ne bagatta kiisi y'ekifere. Gwe bw'olaba kiisi eyo ekwatagana ne kiisi ya bulijjo. Irene wamukubiddeko yego oluvannyuma lwa kano ka video. Ali ku status akolima. Semusanyufu. N'akamu n'akeddagala munyiikaavu nnyo. Era n'amala akwata ku muntu. Ojja kuwulira eŋŋumi mu kibuga awo. Akolima. Status gy'asembyeyo okusiteeka kwekolima. Agiwanudde mu Bayibuli nkambwe. Omukazi oyo nze muti. Eyo kiisi wali ogirabyeko wa. Eri unidentified tetegeerekeka. It's a video editing. That's why we take that video to same as they still interrogate. Where did it, who edited that video? Ebivubuka by'emakindi bagenda kubakwata bakakwata aba omuba mujje buloba omulala bamujje nsambya mu gogonya omulala nakulabye mu kiwunya ani yafulumizza ka video ako era akolera ano kandi nekyo okwesimbawo njagala bakolera batandise yeye nenga ndiredo baweereza otegeera ebo bagamba nange mumpe banange ngende ndya omulabya ayagala kulya ngani gwe bali bawadde n'atalya ngenda kwesimbawo obuwagizi bwo bubaddewo era abantu bayayaana obuwagizi bungi nnyo kuggulawo abantu bandaze nti akalulu kalimu ebitundu 9 ku buli 10 bantu bakulaga kuggulawo ndi Owaye nze buli mwaka neepima naye kati obuzibu bwenfuna engeri gye ndi ow'oluseke nnyo gwe mbanvuganya naye bamuyita batya opponent nga nzijjamu naye ku mulundi guno namugaye tompa ssente tugende twambalaga ne bukanzu baŋŋambye okuwa kalulu kaffe ng'embaga ya Irene ewedde tukubye disiko ey'okusimba akagere ekaliisizo so ate bagende mpola Irene tuva ku kyalo kyekimu ewaffe kaliisizo gyongoze ewaabwe ekyango we are neighbors akubye nno ampita ku lanchi eno bebi kamaliriza abamawulire wano ampita nno kulya lanchi bidde mbudde butuufu obula bye bye mubeka ngene